njagala kusoka kwebaza speaker Anita Among nti alina omutima ogwetaagisa abakulembeze. Waliwo enjawulo wakati wa speaker Anita Among ne Lord Mayor Erias Lukwago. Erias Lukwago bw'aba akuna abamulwanyisa akuba miranga akuba nduulu munyambe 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 agenda wa Kabaka entebe baganyo gitula mugituzaamu ludda lumu akuba miranga mu mizigiti akuba miranga otegera bwagenda kibuli akuba miranga bwagenda mu kufiirwa mu lumba akuba miranga otegera bandi bubi bandi bubi. Speaker Anita Among ye mukulembeze yennyini ne bw'oyogera ebijjuza loole ng'agambye nti kino kye kituufu ku lw'ensi yange Uganda ekyo kyagenda okukola. Kudos eri speaker Anita Among, twagala abakulembeze ng'abo. By the way, ne President Museveni bannange abantu nga boogerera Museveni ebigambo singa naye yali adawo n'akuba miranga bandibadde bakamuwamba emirundi yena nga obote okutegera. So speaker obumalirivu bw'alina nti bw'agamba nti kino kye kirungi ku lw'ensi yange basennyonyi ne bwe banaayogera ebijjuza loole agenda bugenzi maaso era we twogerera ali ggulu okitegera. Ne President Museveni nawulidde agenda kubeerayo agenda kuggulawo ayogereko eri abantu okitegera. So tewaliiwo bw'oyinza kuweereza ggwanga kati mu opposition ya Uganda ne batakulwanyisa kubanga opposition ya wano yafa emanye ekintu eki balemese anti nze ate kati neewunya namu abaleeta emiramwa gine gya Ssenyonyi. Ssenyonyi tumuwa obubonero obuyitirivu nnyo naye ng'ali mu bintu bya kisiru bizza buzza ggwanga lyaffe mabega temwawulira bwe baalangirira kampeyini tubalemese tubalabise ezina zina ng'ombo zaabwe. Mukama wa Ssenyonyi Bobi Wine ali mu kigambo kimu tubalemese tujja balemesa tubalabise. Kakati Ssenyonyi okusobola okusigaza ekifo ekya lead of opposition alina kukola mukama we Bobi Wine by'ayagala tubalemese. Era ekintu ekimu ku byaggisaawo ebyaggisaawo mpuuga kino ekya ssente yali ntikko climax baali baamukoowa dda nga kampeyini zino tazaagala y'empuuga tubalemese kubanga ye ng'agamba ng'eggwanga waliwo be tulina okulemesa waliwo be tulina okukkirizaganya nabyo ng'eggwanga eggwanga ligende mu maaso tetusobola kubanga tulemesa bulemesa baalina kumuggyawo baali baamukoowa dda tebaamugoba lwa zino ssente zokka baali baamukoowa dda. Ekibiina kya Bobi Wine kiriwo kulemesa ne bw'oba ogenda kukola luguudo bajja kujja boogera ebigambo ttani bbiri abantu baffe temusobola bajja wow enguudo okitegera balemese kolansi bw'oba ogenda kuzimba ddwaliro era bajja kujja babeko bye boogera kale kaakati muzimba mutyalina eddwaliro mulizimbye mu luntu abazi bajja kubaako kye boogera kubanga kubalemesa kampeyini yakulemesa. Era abatuwuliriza ekibiina kya Nuupu si kyakutwala ggwanga lino mu maaso fe abamanyi amawanga gonna bwe gatambula mu nsi abamanyi politics omutuufu mu Amerika omukulembeze kasita wangula amuddiridde ng'akunga abantu be bawagire president ali mu buyinza Amerika egende maaso kakati bano bo bagamba nti tebajja kubikolayo tebajja kukola nguudo tebajja kuteesa tebajja kuzimba malwaliro tebajja kukola masomero kuba tebaagala abantu basiime gavumenti eri mu buyinza mishoni yaabwe kubalemesa kati ye Ssenyonyi omulimu agukoze bulungi era Bobi Wine ajja mwongera n'ekisanja okitegera kubanga mu paalamenti alimu kulemesa bulemesa oba speaker akoze ki nga kirungi kitya ateekwa kugenda mangu nnyonnyo n'abombaadinga airwaves n'ategeeza bannayuganda nga speaker bwali omubi Anita mukyamu nnyo Anita ayonoona ssente z'eggwanga kaakati Ssenyonyi abeeremu eddiini entonotono mpulira bamuyita mulokole mukkiriza naye Ssenyonyi nga tunaba kwogera ku speaker Anita Among engeri gy'asaasaanyaamu obubi ssente z'eggwanga sooka
ogambe speaker yenyini nti sente zinezimpebwa budget jemumpa eya bilioni 3 n'obukadde olukaaga nene nnyo sijetaaga mazima genyini bwali kyogera sigenda kuddamu kwogera kusenyonyi awe bakulembeze benjagala olwo tuwulire kyenjogedde kadde mutulye senyonyi nga tonna bakulabisa speaker anita amongo nga missioni ya mbweri kumulemesa kumulabisa kumunu na linyali gamba speaker wo yenyini anita amongo nti budget je mumpanga lead of opposition mubera muna n'okugula amasuuti ag'okwambala sente ezo muzinzijeko amasuuti nja gaguranga ku musaala gwe mumpa era mmotoka zino zimwampa najjako bujja bendera naye mmotoka nazisigaza kubanga nawulira honorable Lutamaguzi nga mutendereza OSP lead of opposition kwe twagala tayagala bitibwa bendera yajijeko ngate mmotoka wajisigaza olinga bw'ogamba nti ono musajja alumirirwa abantu bamuwadde ennyama supu n'amugaba ennyama nga teyagiridde ebifi kati senyonyi yajjako bujja kabendera ne bamutendereza mbu tayagala bitiibwa ng'ataga motoka mwagatambulira kati agambe nti nedda speaker emmotoka zino eno enkulembera n'eno eya ssente nyingi bwe ziti ezo sizeetaaga kansigaze eri gye mwampa eya MP ero bw'anaabikola sigenda kuddamu kugira ku ssenyonyi naye nga bakuwa ssente n'ozitwala empitirivu ezisinga ez'ababaka banno n'ekyo nakyakyogereka agambe nti a speaker lwaki nze ofiisi eno mumpa nnyingi nga nange ndi mubaka ng'abalala ebigendererako ebisava mubijjeeko nze nsigaze ku ssente buli ng'obwababaka abalala banambooze balutamaguzi babedi bwani katwenkanenkane ezayitamu ng'azitwala agamotoka nga agatambuliramu ge bamuwakulwa ofiisi eyo obuwumbi busatu mulimu n'ezoggula amasuuti ate ng'afuna omusaala lwaki ebyo tabigaana n'atunulira speaker kyakoze speaker kyakoze speaker yeebazibwe nti ye agenda mu maaso yabategeera bano baliko ekikyamu ku mitwe kikyamu kinene nti ebintu nga kankuyambe kati abasajja baali bayudaaya ne babawamba ne babatwala mu buwambe mwalimu omusajja abo oli aba Danieri bamesa kyabudu ne Abedinego bwe batuuka eyo baalina ebintu bye baakolanga kabaka n'agaba baleete wano mu lubiri bavunula ebirooto balagula Katonda ng'abakozesa bwe baatuuka mu lubiri ne bagamba nti ffe tetujja kulya nnyama ya kabaka n'omuceeri ne pizza n'ebifi by'enkoko ne caayi w'amata ne bagamba ffe mutuwe muwogo n'obutula ffe tetuli balangira tetujja kulya bitafutafu bya kabaka bali mu lubiri ne bagaana okubirya kakati ekyo kye twagala Bayibuli egamba nti baagaana okubirya naye ebbanga bwe lyayitawo ne balabika nga banene balamu bulungi okusinga abaali balya biri mu lubiri kakati ffe tubirina ebyawandiika byonna ebyo mu ebiri ssenyonyi gaana ebitafutafu bya paalamenti ali omuwogo n'obutula bigaane tulyoke tutegeere nti ddala speaker anita amongo ayino n'ebintu bya gavumenti ate naye abifuna ate noloka olabisa speaker nga naawe obifuna okyogera so speaker nze muyozaayoza nti agenda mu maaso takuba miranga ye kyayagala kyalaba nti kyekitaasa eggwanga lyaffe ajja kikola namba bbiri tetunafuna muntu ng'oyo alinga speaker anita amongo balina n'omukwatirwa obuggya taliiyo ekabaale taliiyo ekasese taliiyo ebunyolo taliiyo acyuli taliiyo elango taliiyo mu buganda taliimu omuntu afunye ssente n'akulaakulanya ekitundu kye kati ngenda kukola statement enzibu speaker mukulaakulanya ekitundu kye
njogera ku speaker Anita Among. Yes. Mukula akulanye kitundu kye. Bukedeya. Asinze ne mwa M7 atufuze emyaka 40. Okula akulanya ekitundu kye. Kubanga nze enteze eziri ku farm yange. Nzigula wa M7 egombola bali itarushere. Diri mu Kiruhura district. Kati wali ampakanya. Abagala okumpakanya mugende mubuze omwami aine ntenga 1340 bamuyita Ntono. Yawasa omukyala muganda wa Major Jeno Abekandiho yali director wa CMI. Nzimba wali dagala ni kikolo kubanze sirimba. Mugende bamuyita Ntono. Muganda wa Ntono wa Gomborora. Mugende mbabuze ejengule nti ewa M7 manyiyo. So enkula kula neriye bukedeya. Omukyala ono byakoze. Ne mwa M7 tabikoze wabwe jazalibwa. Oba jasura jawangalia tabikoze. Kati speaker bate komu kwa atiru obuja. Nokola. Esomero. Nokola etendekero riaba nasi. Nokola edwaliro. Nokola ekisawe chevye mizanyo. Tetumulina ayo speaker. Eyalia. Nchiwamvuye. Ate mukasera katono. Nchiwamvuye. Edward II OHT wati yaliko speaker. Banga den. Yatukolira chi Buganda. Manya ti bomule tali basaje mivule. Mwomulese ekizibu. Mwomulese ekizibu. Kobange nakugama nzina kuguka ku Uganda. Namonga gatwetu rudde. Ugame chi kwoluka second ina chi yatukole. Second yali speaker. Bichi byakola mu Buganda, bichi byakola Buganda jijeko nene nnyo. Genda mu constituency ye. Masaka wali buko. Bichi byakola e Masaka. Sekandi. Gochimanyi sekandi yasoka kubera deputy. Yes. Wa Francis, wa Francis Ayume. Francis Ayume nafira mu accident. Ono nayambuka. Nakalakate emyaka emirala ate ebiri. Namana na jana kwa tejije. Kakati, yakole na chie Masaka. Biche biliyo. Somero chile nasale. Kasawe chia kwa mpira akaliyo. Vocational school chi, ntia higili za bantu kubajia no kanika. Sekandiji yakola. Hey, kati ono mchala Anita Among. Biakoze, yate yeka. Ebu soga tebafuna nga kuspika. Gochumanyi nti speaker Kadaga. Yali deputy wa Chiwanuka sekandi. Sekandi. Na amaliriza ate nakalakata emyaka emirala ebiri. Je myaka ena nga speaker. Kiki kiri ebusoga kiyakolera abasoga. Ono omukazi Anita Among bamuwalana olwebyo byakoze. Batekwa kumukuba. Ekizibu kyalina kyokka. Aganyi okutuwa emirimu fe. Tubere mbwa ezibogola eziruma buli amukwatako. Eche chizibuka chalina. Talinansobi yona jakoze. Ensobi jakoze Anita Among. Kwe kugano kutuwa fe emirimu. Tubere mbwa nga tuluma buli amukwatako. Kubanga mwango kuoleleza. Mwango kutasa. Bano fitina buja nsaruwa na politics omuvundu. Chibavaba mukuba. Wayogede kuchigambo. Echa. Nti si yefude nga musomesa abo position abalunda nga bana basomero wawikiragiro no gamba atende wene nyambu si go chogeda to uliriza maulire abedi bwani kaya chogede yegami tituli bana basomero okutulagira bulagizi nti mukole kino mukole kino ye chogede wejeredde hey kakati abo position actually ne Dr. Lulume yagira ku kadi ya DP yes yagambye fetubira babula bi mawulire walibone rumu wemitiana tulaba biragiro ngalagira temugenda mu bintu bya Anita Among temugenda guru lagama tutute kukubanga tutula ne tusengejja ne tukubaganya ebirowozo ne tuba ku kye tusalawo atulagira bulagizi okegera so kati eyo ye atete mwirabira ye nkola ya nupu ye ya Bobby Wine si ya nupu ya Bobby Wine kubanga bwetugamba nupu tuwayiriza abantu bonna abalala
Mulimu abantu nga basegona nga tebabyagala, bampuga nga tebabyagala, nga bawulira bubi byakola. Bintu bya Bobi Wine. Kati ono omwana is a good student sennyonyi. Yakwata Bobi Wine byayagala, byakolera ddala. Bobi Wine dictator wedde mirimu. Nakyemalira kakongoliro. Okutegera. Kakati alagira bulagizi. Mu kibiina te tosobola era waliwo ba foot soldiers awo ne mu meeting za conferences babeerawo bwobanga aba ayagala okuwakanya Bobi Wine aba foot soldiers nga bavaayo okyegera yategeka ejerie eri aba muntu nsolo ba Al-Shabaab babeerawo awo ba Al-Qaeda kwenganga balabe muntu yenna akyankalanya Bobi Wine president waabwe kati yatekawo entiisa y'amaanyi bakanga baana babeerawo bogorola omukono n'ogamba nti twagala okumanya sente mwa M7 zaakuwa ezokulaakulanya ekibiina obuwumbi obuna obuteeka wa ayaya gavubuka wabweru gakutenga ku lubalaza toyinza kubiddamu so kati gundi sennyonyi yayiga mukamaawe akola nkola yennyini eya sennyonyi tojjukira nti Dr. Abedi yagamba nti twagenda mu lukiiko nga tugenzi batulage abakulembeze b'ekibiina yabalaga Eddie Mutwe bodyguard we nabalaga Bobi Wine akuba endongo nga ayi Bobi Wine ayimba biyabalaga nabalaga n'oli omusajja omulala ye DJ yampangano ne ku sente nga nkyakola ku radio nga aleeta akyakola ebivvulu ayina omulenzi we promoter we yamu promoting ebivvulu bya Bobi Wine yabi promoting anga abo bebakulembeze kati Abedi nabuuza bampuga baluwa basegona baluwa fetuluwa nga tetuliimu banambeshe baluwa tebaliimu abakulembeze abasalawo Abedi agamba batulaga mukubi wa ndongo bodyguard we Eddie Mutwe baganda be Eddie Mutwe namulabye Canada osebu mu luzungu kakati ulira kati bwaba agenda mu America Netherland Bungereza Canada mu bintu ebyobuvunanyizibwa muwandi subiride ntiyane bado atwala ba legal brains ba segona ba nanyini bwongo mpuga nga achali lead of opposition nga tabatwala agenda na mukazi we Eddie Mutwe bodyguard we kakati abo kati oba subira kuvaamu kiki ekizo kutwala igisi ya famous okujako okotogera era kanchimalize bwenti bwe balekerawo okuwakanya President Museveni. Nebalekera awo okuvuma Jeno Muhoozi Kainerugaba. Nebalekera awo okuwaayiriza CMY Major Jeno Birungi ata abantu abateeka mu gundi safe house. Nebalekera awo okuwaayiriza n'okwogera ebyobulimba ku director wa crime intelligence Brigadier Jeno Damulira. Nebalekera awo okulemesa Speaker Anita Among. Tebaddamu kufuna sente kuva bweru. Ogwo omulimu balina okugutwala maaso kyekibaweesa sente okuva ebweru. Kubanga balina okulaga nti balwanyisa gavumenti. Kino kyama mu kitegeremu mwenna abampuliriza. Bano bwe balekayo okuwakanya Speaker Anita Among. Abazungu tebaddamu kubateekamu sente. Bali commission yakola sente. Bateekwa okubanga bakola ekyo kifaananako ne Betty Nambooze. Mukono olunaku lwalirekayo kola eri obubadi bwakola ku TV ne bamuwa okwogera n'ayogera nga banne basirise banne babawa okwogera n'abalemesa n'abatabulatabula neyesesasesa obusekoseko n'abuzaabuza n'alemesa abantu okuwulira ono byayogera Mukono tebagenda kuddamu muwa kalulu ebyo bye bimuweesa akalulu lwaligeza ne yeewombeka nga mugisha muntu n'ayogera ebiri sensible ebikola amakulu ebizimba eggwanga tebagenda muwa kalulu ekyo kyekimuweesa akalu Nambooze okuvuma omulaba kati nalabye obuntu nga butrendinga ku social media ng'agamba Balamu. Balamu nali manyi nti oli muntu mulamu wawone eddalu oli muguwa ddalu naye okuva lwakuwa obwa minisita nali manyi nti eddalu lyawona naye Balamu eddalu okyali muguwa ddalu ebyo bw'alekerawo okubyogera tebasobola kuddamu muwa kalulu kati na bano basennyonyi mu kibiina kyabwe ne balekerawo okutabulatabula eggwanga okwefula nti bano abali mu buyinza babi nnyo bo batuukirivu nga ne ripoota wagiraba auditor general gye yakola ku sente zibaweebwa bye bagula tebiriko na receipt
byebagula bya sente entono nnyo, boogera sente empitirivu okutegera baziwanika byonna bikulaga nti nabo they are not saints. They too are devils. Ne bakulaga Anita Mongo, bakulaga Museveni, bakulaga security agencies, kubanga eri ba funders ababa sente baagala kubala banga bali ku mulimu bakola balwanyisa government. Kyebaava bajjawo y'ensonga lwaki balina okujjawo bampuuga balina okubazza ebbali, kubanga bano baali bakola ebintu nga biyamba eggwanga. Ate bano bwe mukwatagana n'eggwanga ligende maaso tebafuna ssente bweru, kati mpuuga balina okumujjawo, n'asigaza bano abakkiririza mu byakola bafune ssente.